Abantu abali Dubai mu detention mubalekeyo. Mubalekeyo government. Bantu bali bameka abo. How many ku population ya Uganda? Hopeless people. Bazo bachima government bili mulibi we mulabu we muzi, bili idiot china a passport tewali ya kitwala Dubai, wachiremie kiri mukuza government nyamba, bazo chiyamba peti sinika binyo. Mubireke. Atena uwe mukomya obo ne mubali gesturing tu. Tugendo balondola akajanja kaba gwe mumanyi mumanyira nyo tusindika tuti ambassador ndoda mukusinika ebinyo oli mu detention nasimanyi nyenyo kati mulinde nupwe batime kale nola bakasajja kana akakulu noka tunulira obulevu bukunkumuka ngo omwennyuma kalabe katunulanga kota yembizi ekikogeza bino byonna bugumba government obeyamba nyo ababana bakabakwata mbadde bazenga balajana nga tebayamba Bobi Wine amala teka wombera ne bajjanga bazunga balingo mu kagwe kanzu baliyo sele baba goba ne baba wemula bagende bayamba abali e India bote babona abona bayamba abali e Saudi Arabia batwalira abakalamo jemmere bote bafanjala bakendeze bei y'ebintu cheki baleta wanonga bulijja abaana babakabira babalajanira tebajjawo kati cheki abadde kibaleesera kube kubisizaako bifaananyi Bate kama uli le mubuke dembu ba maraya. Checha wate chivalese. Era bane katunda na ya alabanga na atakuwa mwana munsi. Senga katunda ya kuwa kuchilabo cho mwana munsi. Wanditegede cheva itebisa. Wanditegede omuntu cha itamu kuzaro omuntu. Wanditegede omuzade cha itamu kuwerero mwana we. Na atafuna mirimu munsi ye. Wani tenge dogu lumi mwaba zande webalimu na abana abo kutuko kubogeze ebintu ebyo n'okuwe mu government. Nyo kuba tomanyi bulumi obo chovo ya samegi echi siru. Ngatete tulina cha kukolera za niteka teka za katonda. Kumango omuntu nga kwete basola kubula mumulala. N'okatunulira akayongeza k'abasajja kasajja kakazi nako kaasama. Katunuli lwa butege. Hani kwa mgendo kanga kanga kwe mutio. Lino kwanga mgenda kulikungula. Hatene chisera cha mwechijia. Temuchari na yobanga. Kuba tuete gerera. Mbwa kwe. Enyongeza ya abasajja kasasiro. Katuyo ya sama wote wa kubango kera uli kumachano imirira. No tunula kumusuwa ku. Ngomuli mbwa kulina musisi kufuka koka. Wabunanga gusobola okulietinga omuntu. Nofuna kuba Sezara ne Banazara. Nofuna kuba ikuita tata kuba kusaba school fees. Towandi yasabye nga bintu bya kisiru. Towandi supportinze nga government ngo yogera nonsense. Kuba tomanyiche isa mu bana b'abantu. Omanya abazadde abakabanga buli mwana araja nireno bamuzala ne bamuwerera ne bamuliisa. Nga basubira okubayamba batunula butunuzi mu ntaana zaabwe oya sama andi kwa mugendo kanga kanga bwe muti guno omulembe twetegerera mwe mwena ate mwe ba myaka gimpubidde akawero mwe ba bulevu bunkubye kale kamwe mukubye obwatika mu ntamatama lile gwanga terikyali mikono gyammwe Lile gwanga lya abavubuka. Egwanga lya Uganda tulina okulyanunulira. Kuba mwe bakitaffe ne bajjajjaffe. Lyabayita mu ngalo. Kati temugenda kutukanga kanga. Tulina okulifiirira. Tulina n'okulaga abaana be tuzadde ekifaananyi. Nti gavumenti ya Museveni mbi kye kisiraani ekikyasinze. Kyovula batulumirirwa. Kyovula batulumirira eggwanga lyaffe. Ani gwe mugenda okanga kanga bwe muti. Abobo kabe babonabona. Baka soko la janila government. Baka bakwata. Chechi wande chiba zunzi sayo bupala.